Hello guys, lero tugenda ku comicsinga ebirungo byaffe ebigenda mu mubiri nga mulimu olive oil ne coconut oil nga mulimu ne kigaji kyaffe nga mulimu ne Vaseline oyo tumikisinge zino ziri jiko bbiri buno obutono tugenda kwongeramu ne jiko bbiri zino eza oyiro waffe naye ngono oyiro nali mixi alimu ekigaji alimu ekigaji, alimu olive oil bifumbeko kati ono asoseemu abadde mu kasowaani ye ali plain si mufumbeko mubisi kati tuba tugateekamu n'ekijiko kyaffe wano ekya Vaseline kemu ekigaji kyaffe kiri fresh obeera olina blender osobola okiblendinga oba tolina osobola okikola nga bwe ngendo kikola bw'okifuna osooka kukyozaako tokikozesa nga kiddugala tomanyi buwuka buba bukiriko oyo juice oyo gwe twetaaga naye kinyuma nnyo ng'okiblendinze naye oba tolina blender osobola okukola nga nze bulamu ne butambula bwe tuba tumaze okumalako ekigundi kyaffe kimala mu supu tuba tugenda bekuba okuba Vaseline waffe oli alimu okubanga yeetabula wamu na buli kimu kyoba otaddemu jjukira nti bino ebintu biba bibisi biba binyogoka kale tebisobola kusanula Vaseline oyo nooba olina okulaba nga okuba okulaba nga Vaseline afaanagana wamu n'atasigala kitole fanagana wamu n'ebyo byoba omikisinzeemu so eri yenna abadambuuza ebintu bye nteeka mu vidiyo zange no vidiyo ey'omukwano togiyisaako maaso kwata buli ka sitepu konna akalimu osobole okuba nga okola ekyo ky'obadde obuuza obanga tolina olive oil oba coconut osobola okukozesa ekigaji kyokka kikamule nga bwe nkikoze okibrandinge oba ng'olina blender ya tokamula okijjako bino ebya green bulungi nokiteeka mu gundiyo n'okikuba oteekamu otuzi tutono nyonyonyonyo otuzi tuno otwa bulijjo tulinamu tutono noteeka mu nviirizo naye enviirizo zirina kuba nga zitukula ngeru zinaazizza nga zitukula olyoka oteekamu ekintu kyaffe nze muba mwetegereza ebintu byaffe bifaananawo ebiti naye era tukyakuba kuba tebinabatuuka we twagala tukyakubira ddala so nti mulimu munene oba olina ekintu kyoyagala olina okikolerera Thank you.
Hello. Nga tumalo siga mwe bintu ya family. Tuzi sibe bintu twa. Na uza saba la sewa nga tusiba banso nga vidi yewa jawango. So, nwe bintu twa banso vodo kusiba ma. Wetu maliriza. Uba tuina kavera. Kana bono kavera za kuka kumakwe. Teweleda. No caballo en la ombuelo. No cacasanga. En vez de sonazi de munda. Ya, sonazi caballo en la. No saco. Sos vaca chitambala, chona chorina. No coloche. No te va con que o cucume en vida sería bo. So, cavera café. Ya como me cali. Ngocuma edachi kanga. Chisen zero de boli. No so come edachi kasatu. No jaca cavera. Echito que saca cavera. Inti. Eben tu ya febrí de tu atade mujukia banga amas. Ekigaji kibifuula kuba amazzi bireme kutulukuka. So ekitegesaako akaveera kano n'osibako kakuume bbugumuliri era enviiri zaffe ezo zisobole okufuna kyetwagala zifune. Kyekirala. N'amazzi gano galeme kutulukuka kuyiika. Jjukira enviiri zikati zibisiwadde galeme kutulukuka kuyiika. Kitekisaka akaveera kano. So woba maze okuyisa weze dakiika, osooka kumi dakiika asatu, dakiika ana, we ziba zimaze okugwako, osobola osumulula akaveerako, n'ostayiringa sitayiro yonna gy'oyagala, obayagasanirira, oba olina kino ekisaniza ekizikaza n'ozikaza n'ozikola straight, kyonna ky'oba oyagala, naye kati nze sirina kisanirizo so kubanga siziteeka mu kisanirizo. Nze tiisa ekisanirizo naye nga njaba nkigula ssaawa yonna ngezesa emikisa gyange naye nga bw'oba nga tokirina tewateeka ku bunkenke mukwano ya just siba envirizo kuma envirizo nga nsibe nga sinsumulule ategezaako okuba ng'okola ki ng'osanirira enviiri ezo bulungi si bino ebyokkola bw'oti osanira enviiri zo ng'osanirira gento zireme kutuka. Echo nacho kimenti ekiyambako okukuuma enviiri zaffe nga ziri nga tezikutuka. Ekirala w'oba onaaba enviiri zange saabalaze watya bwe nzinaaba naye nga w'oba ozinaaba gezaako nnyo okuzisiba ebitutuwa. Kati nze ezange nijje sina kisanirizo nzinaaba nzisiba ebitutuwa. Ebitutu ebyo nga biregeya ntandikira eno ku mutwe sisinga ddala kuva ku nnyama nasonga mbasayisaamu ngalo. Okuota mtu wangu. Naye wenzisi wange bitutua. Biri. Ngabiri tebe nywede. Chinyamba kukuota omutwe gwange bulungi ne kutugula. Ya atira nesifuna buzibu. Bemba nzisanili. Yandoza munda vi. Sumuda hechi tutua changu bulungi ne nzisanili. So yengeje gendo kukuma. Okume vidizo. Masili bulungi. Ya, ilio inaba dambu za chibuzo chembi. Shesho, ya. Mgwewe na waditana kusubscribe inga kwa YouTube channel wange. Mkwano subscribe. And niga kukadao. Mpe kuchigalo. Mpe kulaikeyo. Commenti inge. Chona chulia gala hovo inabi mbio tategede bulonji mu video. So commenting ao nina comment yo masuro kujene kudamu yenu audio njikole deba nwa deba mwuza kupia mpili zange nti nkoze saa chinteka mochi so basuti atiwe bia nkoze saa nzisi koze saa vintu vinji ate vintu viange vya ujuli munga so bifuna ya mze ndimu kozi nkola sina vude ugena gena maduka kunonya bintu kwejalabya faini mbambe agala na yimba nerekereza kale waliwe bintu ebeyi teka mukuma nula bange bibono ni bono ni basoma nebi ne bintu bya bulijjo bisobola okola okola ekyo kyo kwegala
genda kuduka gula batawo ebintu byafunye twatadde mujukira bibanga amazi coconut ekyo musano kuba amazi bino kumuteke mu kigaje bigaje byosala sala pisa ngabushinga mutadde mu olive oil akume bugu na tokosa nokola oil era ebiri sagenzo ezo sokola kufuna kitwaga nazo funa kyekirala kyekirala noza bibi ba sweet nkama bankomire n'amazi gano galinda nime kutukuka kuyika jukira embiri zikati zibe simade I'm going to take a second. Nzeti sechitanizo nenga njaba nchugula sawa yona ngezese mikisa jange nenga wabato wabanga tochirina tewateka kubonke nke mkwano ya just sive mvirizo kume mvirizo nga sivenga sinsu mulule ategeza ako kubanga okolashi ngo sanirire mvirizo bulungi sive nebyo kola bodi sani yevizo ngo sani ya gento zireme kutuka echo nacho chimente chi yambako kukume mbili za fenga zili ngataze kutuka echi lala wobo nabe mbili za angesawa laze watia wenzi naba nenga wobo zinaba geza konyo kuzisiwe bitutua kati nze zange nije sina chisanilizo nze naba nze siwe bitutua bitutwe byonga biregeya ntandikire no kumutwe sisibira dala kuva ku nyama masonga mbasa isa mungalo kukuta mutogo naye wenze sibange bitutwa biri ngabiri ngabiri tebinywedde kinyamba kokuta omutwe gwange bulungi ne kutukula ya atera nesifuna buzibu wembanzi sanirira ndoza munda bi sumude kitutwa kyange bulungi ne kisanirira so eyo yengeri egenda okukuma okuma envirizo nga ziri bulungi ya eri oyo yenna badambuza ekibuuzo ky'enviiri kyekyo ddya gwe wenna abadde tanaku subscribinga ku YouTube channel yange mukwano subscribe and nyiga ku kadaawo ompe ku kigalo ompe ku like eyo commentinge chona chwe yagala hobo ina byotategedde bulungi mu video oso commentinga wo nenda comment yo masoro kuja nekudamu yeno audio njikoledde bonna bade bamuza ku byempere zange nti nkoze saachi nteka mochi so basuiti ati byabye nkoze sanze sikoze sa bintu bingi ate bintu byange bya bulijjo oli mu gaso bifuna ya mze ndi mukozi nkola sina budde kugenda genda maduka kunonya bintu kwejalabya fine mbambe yagala naye mba nerekereza kati waliwo ebintu ebyebbeyi byetuteeka mu nviiri nolabanga ebyononyi bwononyi lwa nsonga n'ebino ebintu bya bulijjo bisobola okola kyokola ekyo ky'oba oyagala ya genda kuduka gula batawo coconut ojo musanuse umuteke mu kigaje bigaje byosala sala pieces no bisula mu gotade mu olive oil no tokosa nokola oil wo no bango siga mu vilizo chechirala no zapi ba sweet mkama bankomire sibe bulonji. Thank you.